Abasubuzi mulufla ya katida wano mchibuga Kampala bakede kwesula mujulume ngabalaga obutalibu mativu bwabwe ili ababatwala mulufleno. Bano basazeko ya fese zibatwala ne bagumba awo iranga naba kumadembe babaddewo okuzembera mu nteeko. Bana ababadde balekanira mu bbanga balumiriza omukungu okuva mu yafesi ya presidenti yani gumisiriza okuwa KCCA ebiragiro ebibanyigiriza. Wabula ni wankubadde abakuumaddembe babaddewo okuzza embeera mu nteeko. Bano balemeddeko nga bagala Ian Gumisiriza ssaako n'abakungu abalala bafulume lufuleno era nga bwe gubadde ng'ono afulumye olwenduulu ne yeefuga lufula. Abasubuzi bagenze mu maaso nga bagamba nti abalala tebannafuluma era nga abadde akulira emirimu wano ategerekeseeko erya Joani afulumye n'abalala era yafesi ne ziggalwa ng'ono afulumidde mu lube olw'amaanyi. Abasubuzi bano batutegeezezza nti tebaawulirwa kuteesa kwabwe nga buli kimu bano basalawo busazi olwo abasubuzi ne basigala nga basoomoozebwa ebitagambika. Bano era bagamba nti bababinika ensimbi nnyingi nga tebamanyi gye ziraga ate nga n'ekitongole kya KCCA si kye kizitwala. Uwi woda, mboza tukira bayongezeza, tibakiriza muntu n'omu kuva mu ddoboozi, obumu bwaffe baabuggyawo, tibakiriza muntu yenna kwogera na munne, so nga ngwe mukinjaji tulina ebizibu byaffe ebitugatta. Basinzidde wano ne bakoowoola omukungu mu maka g'omukulembeze w'eggwanga avunaanyizibwa ku butale ne ghetto, Major Emmanuel Kuteesa ayingire mu nsonga zaabwe. Sendeze mpoza awebwa lisiti kitegeza nti omusolo gwa gavumenti ogulanga enkyanja kuuka n'obuwanga lufula bwena akaddiwa gavumenti ejja gidambiza nga nto omusolo nebe kunaaba kuteekebwa mu nsawo y'omuntu omu n'atambula nja kubasirowooleza mwana wange agenda kukolera mu lufula eke zitambuza ekifo obuyonjo olukumi baluwa abasiraamu abasazi omwami ensoso naye azeza sizaatwalira pulezidenti twakitegeeza yasimutuma omwami Gumisiriza wetuviiriddewo nga yafesi zino zonna nzigale era nga zikuumibwa poliisi.